Era nga mkwano gwange tuwa tuingido mtabiza akade kano kenyini nyini. Uncle Kabu. Yes, sir. Are you ready? Very ready. Hello. Naka yuwa. Wanji sewe. Jiebali kumkwano. Bampi se kadima kabogo za nina maya njoli mutabizu wa beta fama chintabuli cho muziki. Yes sir. Watu gambi tukubileko? Yes sir. Chichi mkwano. Nne ni nne Omusajja Yanfunisa Olubuto. Omusajja tampa buyambi. Bamu yitani Omusajja. Omusajja bamu yita Francis. Bamu yita Francis. Yes sir. Yakufunisa Olubuto lakuwa buyambi wachi kutuogera na ye. Kutuogera na ye ulisa masimu na aga jako we mkubira na tegera nti yenzenga jako. Tagala kuogera na ange. Katu ya gala tumugambechi. Mogere kuna ye ampe kubuyambi. Okay. Otoka nuku yoyako kulianga toka laba atisi anyambe kuruo mwana Olubuto lumenya. Okay, tova kubira FM chinda yene namba ya jota deo. Yes sir. Kari katumukubira kwa tova kwe. Kari sir. Ya Francis. Yes sir. Mkari. Kari sir. Aba sajyo baba abachi bwino funisa omuntu Olubuto nino gana nukumu wabu yambi achitemwe dako. Mwami Francisi. Mwanji sebo. Jie wa likuta hata. Kale mganda wangi, jie wa likuta sebo. Bampise kadima na maya njali kabogoza. Tuliku bita FMA chinta buli chomuzi. Kebula mbuli butia. Mbula mbulu nji mbuna ange. Muka amba chiba kuruba nani. Kakati. Yes sebo. Walua mchala tutumiwa mwita Nakayua. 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 Mchala guwafuni Olubuto. Hati ni utamuwa buyambi. Nakayua chowawa. Nakayua ye nini guwafuni Olubuto. Mboru, mboru jie woru. Wanji? Uje urumbo uru kadima. Urumbe rutia tata. Umukazi wa yali mulamu wange waka bimto wa mchala wange. Nakayua. Mulamu wange. Atugambi. Tata. Mami Francis. Atugambi ntigua Omusajja Olubuto. Tomuwa buyambi. Era tukubile. Tukugereko na umuwa buyambi. Ati na Omusajja Olubuto nga simu wapu yambi mungeri chi. Nde siru manyo Olubuto olo. Yari wevi timukuru sitevu kankunyo nyole tata. Orumbo orumbo wawe ranga waka. Orumbo rutia asil uye mchala Nakayua. Wawe ranga na ye. Moyo mchala Nakayua kungamba. Kakati kadima mganda wange. O mchala oyo. Nga yali ya lwalu kwa debuno. Mukenenya. Yali ya lwala mukenenya. Nenga zene mama wabana tuwe sipio kumuganda oyo. Tu mkamba mire tagala mire tagala. O mchala runga tawulira. O mchala ne mulindo za ya chugulira bubi mutima. Mwesibako mire dagala nga tawulira. Zena mwesibanga konga, zena mulemeranga konti mire dagala. Zena singa ngo kugama, nti mire dagala, kugama. Nobu senya wabuwa ule, kugama mulemera konyo. Ulatu ukamunange ruacha rumu. Zeri novye ngendo kola, mchala wange, akuba simu antegeze, ya inoru gende wawo. Okay. Akuba simu antegeze, muna angeze ngende wakata kwa atasimu yukubana libizi. Naga mkunyuka nga mpikira mumaru waga angi. Agenda wabu wa, wabu mchalo mchala u. Ya genda ke wabu wali yansu nga zainzo kumaliliza. Tizali za maa hini inga ya inozimala. Kupati ya genda na mtoo no nalika le waka ye. Okay. Kalibu atika le waka. Nze ngenda maru waka ingabu umanyi. Simu saji kutesate gedenti tariwa kwa mchala wa. Muna ngo mkato yo, mtemu yo. Mkato yo yankula uvi. Toka haba mkuru, tunye nyole. Tunyonyole. Omukazi nga ingira buliri bwange. Ono Nakayua. Nakayua nga ingira buliri bwange. Nga yebika. Mchala wange tali wali mchala. Kakana. Nenkumawo mtamito mwengi kwange. Ingira buliri. Nebaka. Nga mwumanyi mchala kujo musanga yebate. Se wali kuzimu nga nebaka. Nga nebika. Bimba chebate. Mpuri la mpikate mikono maa kute manyi mchala wangi nga buo manyi nange nga ngambo wai nga sumurula katisama nyanti buwa sumurula yono muna nge mula muwangi Nakayua yee nga sumurula Nakayua nenyo mwenge kwangi nga buo manyo batu sumura kupite gera kakati muna nge mabuhibia nabikuwa nevika manya kumacha nga maze kumula banti uyo kumacha furuma afambuliri wati iyo kwete gereza nga mubuza mchala wangaliwa na suze na hawe kiki chonko ze chino
omukazi nga natuze n'omukazi omukazi omulwadde bannange weegadanga nenakayuwa nga manyi mukyala wange yali mu buliri nga byonna bw'obitegedde inaye kati gwebwagwebaka otya n'omuntu nga gutotegedde tosoose kutegeera nti ani buli buliri bwange era mukyala wange kifo mutaawe yeebase weebaka nali nenywereza omwenge gwange nze era mukwegadanga nali manyi negadanga naweewange kati kumakya bukeera olina nakayuwa kumakya bakeera munnange namugamba kiki kyonkoze nakuba bukumika kule munnange nti anamumira ku ddagala ngaagamba gwomire ku ddagala nga ngamba eddagala ndowoozayo tunaalimiranga babiri ngamba naŋŋamba ndowooza muli mutima nendowooza nti bino bye namugambanga munayimira eddagala byebyamugjako waya nankola ekintu ekitakoleka kakati mukazi weewe wamugamba omukyala sakati ono kubweye bweyagira n'amala n'akwata ebibye n'agenda ono nakayuwa ono nakayuwa n'akwata ekkubole n'agenda tacyabeera nammwe atabeera naku yatambula era yo lwamala okukola eringa eyali mission n'atambula n'ava maka gaffe bannange kati omukazi kakati munnange omukyala bwe yatta tamugamba nga bw'omanyi ebintu ebyo tebyogeregeka kimaze ebbanga ki ekintu ekyo emyezi ena emyezi ena inaye kati omukazi lwaki tomugamba omukazi sisobola kumugamba sisobola kumugamba era sisobola kumugamba n'amaka gaffe gatabuka mwawo okubanga okubanga ebikolo ebyokubeera ffenna mu buliri nga sibikola era nga mbyewala mukazi ekitegeeza naye wamusiiga obulwadde myezi ena ate tewamugamba era saddamu kubeera naye mu bikolwa bya mu buliri n'atandika okulowooza nti obanafuna abakazi abalala oba kiki nga bw'omanyi muganda wange mukazi wange ono mwagala era saddamu kubeera naye mu bikolwa bya mbuliri n'anyiika n'agenda n'aleeta abakulu ne bantuuza nga bw'omanyi nenga nange tisobola kwogera ayogera mazima naye nga akimanyi era sisobola kuddamu kumwegadangako olw'ensonga nti ne we mavuddewo yalabirira abaana bange mwina abaana bameka tulina abaana banamunaye ne mukazi wange kamuleke sinza kuddamu kwegadanga naye kumusiika bulwadde kamuleke wakirize nekwenfa asobola okulabirira abaana mami Francis tokaaba munnange eddagala gye liyo osobola ogera n'omira eddagala eddagala gye liri banate kino nga kinakuwaza BFM mwalayo tuweereza kale Valensi Masembeza ina w'abakyala kanda wangu yo musasi dege ni agere mu kanso mu kanso yenge babya enzo okwe kole ekyamu yo mwami bambi kale bale nyo muna fe bali ledala banange wanji hatu wanji nakwede na okuliriza na transcendent kukaza okonga gutemu nyo bambi mubiuli de banange byampende kodda BFM BFM nji wale kuweleza nkali abira chimbalo na dewe kanuni chazanga yes bambi umisajja nga alavi na yagume sagume agume bugumi kale abintu abukoza kadima nange anko kabogoza sana vuna kabogo from Ruwero tugela banga tukusibula mkwano tugambe nti wanji mwale kuweleza nawe muna masaka ticha samu uligino ne bami mpude nawe wame mulide bami nga chivinyo na eche kuchemua mkese mua agaba mwa counseling kuba naye ayinza okwetta kyasa mwe buna akume mukwano akume bwe tumkwano gwangi.